Tunulira ntuka naye kino kyajja kitya kino kisoboka kitya okubaawo. Ono omukyala mumulabe eyo ku mitimbagano naddala ku mutima gwa TikTok ogiwambye, TikTok ogikutte. Naye abantu abasinga tebawulanga ku mboozi nnambulukufu. Nalabako ka clip ku NTV naye engazi. Kale sooka obuuze ono Hedigalo nze lye mmanyi anaatubuulira baba alina amalala. Buuza ku bantu. Mbalamusiza abalabi bange amannya ndi mukyala muganda mbanalinnya si bano mannya. Obanalinnya. Ya erinnya lyange bampita Kibirige Harriet ndi mukyala muganda n'ekirangeye. Omubala gwaffe gugamba tatuula asulumba busulumbu. Tutulufunika bikyalityo. Kyogedde kituufu abengeye yemwe bakibirige yemwe bakalungi yemwe banalukenge yemwe bakawooya yemwe bakakande bakasule bakasujja sayinza okukulaba ogamba otya Hedigalo. Tutandikiraawo nkulaba ku TikTok ng'weefudde ekirala mu masomero naddala mu babebies bano ba infant nakulaba ne mu ya secondary naye tugenda kutandikira eno ebintu bino bitandika otya ekisooka oli musomesa? Ndi mukyala musomesa. A professional teacher? Yes, nursery professional teacher. Nursery professional? From baby, middle, top. Ze kirasi zo? Bwe bukugu bwe buli? Obwo baby. Ebintu bino byokola mu masomero biri part of your school program? I mean professionalism byewasoma? Kitukakatako. It is not part naye kitukakatako okumakinga sure nti ba customer baffe. You're not our customers, you're the parents. You're not our customers. Our customers be bano ba baby. Si be bana bawa fees? No please. Kubanga ogwe our fees kikukakatako okutunuulira okunoonya essomero otwaleyo omwana naye agenda okumekinga okumuleka wewalonda oba wewasalawo omuteeke yono client ono baby ono gwengenda okuhandolinga obulungi akomewo akugambe nti gwe ne mukyalawo mutuule mugambe naye omwana ono oba tumukyuse ono customer wange nze lwaki gwe mpita customer wange yagenda okugamba no Daddy, no. Me, I want to stay at Seroy Education School. Why? Omubuzi lwaki? No. Teacher Harriet is there. Agenda kutandika okumenyera Hedigalo byamukolera bye batagenda mukolera ku ssomero ddala. So kati gwena bulezi birungo ebyenjawulo. Kati bwe batuwa omuceeri nga tuli abakyala bana oba bataano ne batuwa nga batuwa butoyoomu ne batuwa obutungulu bubiri ne batuwa ennyaanya bbiri ne batuwa ekiro y'omuceeri n'ebikopo by'amazzi bina mu kiro y'omuceeri. Kitegeeza ne batuula wali basala empaka naye nga ffenna batuwadde spices zezimu. Nsobola okufumba omuceere gwompadde spices ezimu ne gwawukana n'oli era gwe watuwadde kinki. How do I do it? Nze nyinza ogamba akatungulu akange kankasiriza kampa akaceere nga kali ka brown nze leka nkwate ogwange ngufumbe nga gwa white nze ogwange leka ngufu kwegamba the way you spice your service or the way you spice your dish is the way how customers will look for you and that is how customers will be interested in your services. Omaze ebbanga ki mu kusomesa? Bwe kiba kitono nnyo ndabika ndi mu myaka nga 25. 25 kya kitono? Eyo teba silver jubilee? Nga 25 naye okugenda ku TikTok okutandika okuteekayo ebintu byange ku TikTok natandika mwaka guwedde mu mwezi gw'omunaana. Omwezi gw'omunaana ne ntandika okusuulayo kiripu nga abazadde bange abambanga naye lwaki tuteekayo ku buntu bwokola ku TikTok ffe ne mbagamba nze nga TikTok ndabanga nga tolaba nti eyinza okubeera eyo mugaso ennyo. Yeah, because already I had my schools nga nze ndaba kwegamba nga ndaba kimala kyoli eri gyoli kimala kwegamba nga services zange mwabo bentuukako ndabanga it is enough so I started. Notandika TikTok era nemabega boto balinga ozannya n'abaana oba bino bizannye n'abaana mu kamera? No, kino kiri munze.
abakuze nga bandaba era waliwo omukyalo omwe yagamba oyo tajja kuzaala oyo ne bwe muli bamwagala tagenda kuzaala nze muntu akuŋŋaanya oba kaŋŋambe sente zange nengenda mu kibuga nengula ebintu nga byonna bya kibebu talk of dolls nengenda nengula butawulo nengenda nengula obuzigo naye nga mpulira njagala nkawo omuto kwegamba mpulira nga singa mba nga associated with omuto oba tewayagala kukula era saagala nga wakulaba ayina ekyanga tona kyakikolera era saagala era nkisaba mukama ne mugamba nzizaayo emyaka nga 25 emabega bwotyo bubadde ng'ojja ozannya n'abaana wanawali bwentyo bwe mbadde naye kino nga sikikwekanga ntunudde mu kamera there is nobody teri muntu asobola kukeera nanjawula nabato because emitima gy'abato giri totally pure omwana ono omuto gwotunulira oba gwoyina ewaka osobola omufuula kyoyagala enkyo osobola omufuula perfect person mu bulamu buno bwensi bwetuli mu bufunza abazadde ffe tuteminga abaana mmwe temumanyi kyakukola nabaana bo era nze mbakyawa nnyo era nze nina oluyimba lwe nakuba baluyita wandibaddeyo ensi y'abato nga buli mwana azaalibwa atwalibwa mu nsi bw'ayingira emyaka nga 18 ng'oyo bamunusulayo kubanga olwo aba atandise kalakita zammwe abakulu ebize byammwe because lwaki nkugamba obwana buno buba innocent era wentunuulira omuntu akyunya omuto nkukyawa nempulira nga singa mbadde nsobola okusembeza okero yandikunsaadaakidde because baba tebalina kye bamanyi. This goes to the teachers. Ositula omwana we n'omutuleetera ku ssomero ng'omulese tubuyigiriza not so kitegeeza abeeka nga talina kyamanyi from home is mommy, daddy, oti, I want food, only that. Auntie, kakati n'omuleeta ku ssomero omutandise n'obugalo obwo nga bw'obulabe too right. Bwe bamala okumuleeta ku ssomero ne bajja bamuleetera envuumuulo ziffe eziyina stress ez'ensi yonna eziyina ebivumo bye twayiseemu ne bajja bakukubirawo omwana. Kakati ositudde omwana oyo singa oba nga toyina laavu, singa oba nga toyina mutima guli, akato kano kajja nga gye bakatutte wapya njagala otunule kyenkunnyonnyola. Omwana bamulese mu kifo kipya, omwana bamulese mu kintu kyatamanyi. What she or he knows is mommy, daddy and auntie. Kati bamulese ku ssomero agenda atandika okusoma. Asome ki? Tabalabangako ticha mupya abamwaniriza ku geeti, alaba basikaali, alaba obwanayana obulala at home abadde atuula ku TV neerabira TV amanyi daddy we, daddy is back. Kakati bamulese kitegeeza oyina okuspicinga ekirungo kyonna okumakinga sure nti you make her love the school kubanga bamulese. Kakati kiki ekigenda okumuzza enkyaleme kukaaba? That's why you see me always dressing up like nembafaanana. Kakati bwe bamuleeta ku geeti akakodya akasooka kenkola nze mbeera ku geeti nensirika olumu nsobola n'okusooka okwekweka. Kati ebiseera ebisinga nenda buno obukaaba. Kakati kyenkola nange nenyingirawo ku geeti nandaba waliwo atabusa afuukidde ddala ekizibu oba mu kiraasi gye babatuusiza. Akati nange nenzija nenefuula nti nkaaga njagala mami bwe kiba kyetaagisa kaaba even cry. Kakati omutono omanyi okimanyi nti asirikirawo lwaki anti atunula n'agamba tuli kuki firimu kyeno kati banaye tuli kuki. Kakati bwe libanga lino erintu ekkulu liri wano ligamba mami okimanyi nti oba omaze okukwata obwongo bwe bwetta nti kati atuula wali n'agamba abadde akaaba abivaako oyinza n'okulaba nga akutta akatambaala asangula geza bano abaana obayingiramu psychological n'omutunuulya bwoti n'ogamba okay
oyo agaanye okusoma era there are some schools they always call me nebanga Madam Harriet yange okutaasi uno yaganye nobagamba no nenzija ebbaga yange gyentera okuba nayo tetera kugwamu street era nze amasomero gentambulamu bamanyi nti head girls bag ebeeramu ebiseera ebisinga byakuli lwaki bwe tumala okusoma bwe nsobola okuzanyisa kaswiti ako ngasomera ataano nga teri akalidde bwe muna asooka n'akola waako obulungi ennyo ngenda akambalageko kyenina but in the bag when I have only one suit. Lwaki mbadde nkugamba nti kuleetera client ono oba ono customer okwagala essomero bw'otumala okukola akakodyo kali ng'olwo batudde bwe tumekinga sure nti baweddeyo amasomero provide us with music. Waliyo ne music mu baby classes ezo? Waliyo music, waliyo TV. Mu baby class mbeegayiridde temutuwa bitebe byammwe. Temutuwa bitebe byammwe. Mutuweeyo tebo nga 4-5 zokka muziteeke wali mu nsonda ffe wano mutuwe eddiiro. Musomerawo wansi. Feefu musooke mutuwe eddiiro. Kati bwe tutuuka okuwandiika tusituka mu magezi tugenda ku ttebe. Ogenda okulaba ng'oluseregende lw'abatuuze bano lukugoberera lukole waaka osooka kukola story wano wansi. You sit putting on the school uniform oyambalidde ddala ka dress kaalimu era ye bwakutunuulira bwati waliwo n'abankebera waliwo abaagamba jjajja azze kusoma bapya kati baba jjajja azze kusoma. How about you? If you're seeing jjajja has come to school ate awo nange mba nakusoma ne jjajja asoma no spicinga n'obalimba n'obaleeta lwaki nkugambye nti tuwe eddiiro eggazi bwe ndaba ye yeesumagiza nga ntyuninga batusooka tuyimba bebi shakiduduludulu nsooka kuzina byange nga teryangoberera kubanga basooka ne baba nga zaavuddeko bali bazejjako ayinza n'okuva eri nagamba sikwagala toli mukwano gwange ate ne mami wange takwagala kati nange eva eri neŋamba ate wamma mikwano gyange ngenda bawa ku switi ayagala okuzina nga tuyimba nga njiwako omuzi oyina kuddayo n'ofuuka muto tubulako kimu kwavula kati mwaga amayinja gammwe ge mwereeta ne bustaafu t-shirts bupolish tissue bwammwe kwegamba ne mwefuula nti ticca era ticca kwegamba ticca n'obeera ekirooto ekyentiisa why? This is your client ono yakusasula. Madam Harriet, ebintu bino kuyitibwa ezite calling oba osobola obigendamu nga tolina kyakola mufunye mulimu. Tosobola nga it is not a calling. Tosobola pretending. Mufunye mulimu. You cannot pretend. Tosobola kwefuula kyotali era bw'oba okyefuula eddakiika 10 ekyo ne kigenda. Nja kukuba lulo oluyigwe kano. Noddayo mu character yo. Noddayo omutuufu. Tosobola kufuuka the whole day nga you are pretending. Era tuba twakulabye some schools they have cameras. Nti batega camera bagenda okulaba nga teacher yabadde kumbe kasimayo kade kasaba mulimu yayingidde mu baana yakyose. Idea ne ya head girl ogifuna tutandika okweyita head girl. Nze bwe natunula nga saagala ngende ku ssomero neetuuma ejjajja. I decided to choose head girl kubanga nze natunula head girl bwe twali tusoma head girl head boy there is a way they respect them. Akati nengamba I was not looking for respect because nekino kyokka kyenyambadde people look at me ng'omusiru. Nokujaji. People look at me ng'omusiru era ogenda okulaba oyo naye akyasoma waliwo bwe nali ntambula oli n'agamba kati nze bwentuuka yokusoma kati mba nfaaki kati ng'ogwagwana nguteekamu ssente nali mbawulya naye nga tebamanyi nti mbawulya kati ng'omuntu atuuke kati nze nga kiki kyenziza kusoma naye nga tebamanyi ekyokweyita head girl. I decided to call myself head girl kubanga nayagala ekintu ekivuga of course mu primary ne mu secondary simanyi oba bakozesa ki but nagamba I'm the head prefect. Head prefect. Era waliwo omukwano gwange ow'oku Delta TV Purity yeyita head prefect yaŋŋamba nze mbakulira mwena ne mugamba no nze akati nga mpulira njagala making sure nti buli muyizi oba yagaana okusoma oba yakola ki njagala mwagazisa okusoma. Tokola hidinga neba head girl olwosanga yeeyo. Bebamanyi
bibamanyi kubanga byenkola tebabisobola era naye atuula bana ba head girl omukulu era batula era there are some schools where I go ne bagamba I need to see the head girl of this school from today onwards I'm the head girl here ate nze ka head girl yayitawo nga sina computer nze akalula kange tekaliko mbu tukakuume tukakole butya no nze head girl nze ke yayita era they have to be humble bakakkana bati naye budde ebbali ne busimayo yana mugamba wo teacher tosomanga ne bakusekerera buseka naye nga gwe muli ekikyo kyayiseewo kyewadde oyagala obateekamu tosobola kuŋŋamba nti nina essomero lye ŋŋendamu ne lisigala kyekimu simanyi kyennabi I don't know naye sirina ssomero lya muntu gye nnyingiramu nendibeeramu ne bweba kale kaneewettaamu n'osigala kyekyo bikyuka ayi mu masomero eno ogendayo otya kuba kati ndaba God is Wiru Nasale Primary School Kayabwe ova Kayabwe kati oba osomera Kayabwe no kakati abantu bano nga bwewamukyaziza nga bwewampise buli omu alina kyayagala there are some schools abakugamba nti nze simwetaaga naye nga tonneetaaga naye nga you're missing a spice in your school oyina abasomesa abali awo what they are waiting for is their salary kiki kye bakugaseeko always kino ekintu kankitunule mu kamera nga sikutunuulidde buli lukya noonya omuntu alina ekikugattako you ask me kati gwe byokola kiki kyoba ongasseeko oyinza okuntunuulira nga mu kujja ku ssomero lyo nyinza okuba siina kyenkugasseeko naye nkusaba ompe ttaamu munene oba mpaayo piriyodi ya myezi mitono nga nzize mu ssomero lyo nkubuulire bw'oba otuula n'abasomesa bano olaninge nze essomero lyange lyenkolako personally nga lyenkolako sirina my own naye nsaba Katonda omulabi wange anjagaliza saagala nnyo omuntu kugamba nti kankole essomero ndikuteekemu nja ddifuula kye riri twawukanye naye nze essomero lyange eryenkolamu lyenkugamba nti lino essomero lyange that is Seroy Education School Kajjansi uniform sigambadde lwaki ngikozesa nnyo naye ate tekiŋŋaana kulyogerako essomero eryo lisangibwa Kajjansi Seroy Education School oba omukyala yaŋŋamba nkukkiriza ovanga ku muntu ng'alabye change mu ssomero lye n'amala n'akugamba you're free to move to any school naye ng'omwezi bwe guggwako ofuna ssente zo zonna ze mwapatana naye ng'osomesezaawo oyinza mu mwezi nsobola okusomesayo emirundi ng'esatu oba mu Seroy ate nga lyessomero lyo lyolinako lyenkugamba nti ntudde wano nti ne bw'oba onnoonya you go to Seroy Education School of Madame Roy n'omugamba where is Hedigaro n'akugamba kamukubire simanyi leero waali but si movie nga bumuviizi ne mugamba leero siriiyo omunyonyola era that is why twatuula ku ntebo n'angamba ku kyewankolera ku kyenfuuse idea neyo tugendanga mu masomero ogijjawa idea ey'okugenda mu masomero oba wali ogenda nalinga ngenda nze ndi mukyala muwandiisi wa music secondary and primary the way you see tune the writer naye buli omu ayina bakola batya wasambira akajji buli omu ayina wafiirayo akajji ne bamutegeeramu kakati the opportunity you get nti bw'oba osambye akajji explain to the viewers what else you do ndi mukyala muwandiisi wa music omulungi secondary ne primary ndi mukyala muzinyi ng'ongambye nti tukulengera ng'okusakata era mwakoze bubi nnyo simanyi oba mulinayo kaloboti twandizinyeemu mu maaso awo oli muzinyi yes mpandiika music mpandiika school anthem ennungi perfect school anthem you give me the mission the vision the core value the school motto and the name of the school owandiikira n'obayigiriza yes ndi mukyala mwogezi wa ku mikolo olunaku lw'oliddako ku mikolo gy'enkola ejjaggweddalo oseka ne weerabira embaga okusingira ddala era mu masomero zino zi speak day zino zi birthday n'embaga kyesikola kwanjula kubanga embaga you have to make people happy ate ekyo kisobola ayi ate era nze bw'oba ompise ku mukolo nsuubira ekintu ekisitiru nja kubeera mu uniform n'emikolo gy'embaga ogikola mu uniform koza nti ye trademark eyo that is my trademark nze I choose any uniform n'essoko nga bwondaba nze siswala kati ndi bwereere oyambadde ate era onyumye kati omuntu atunagamba era waliwo abaŋŋambye nga nzija
gwe towungula bayibuli etugamba ekirabo ky'omuntu kimuseguliza ne kimutuuza n'abalangira. Did you know me? Wandabiddewo nonkyaza NTV yangwako nga tendabudde kankunyumiza akagero kano. Aba NTV nze saategeera nti balina ba NTV, wabula somebody called me n'ambuuza n'angamba batugambye olina amasomero amalungi gosobola oturecommendingako, tubadde twagala tukulabe, tulina omuntu waffe ali bweru ayagala essomero. Balina gye basetinga kisitole kyabwe. Olunaku olwo nasangibwa ndi kupiira kindagatene namasu in my school uniform. Sirina nakyemanyi nti those people who are coming ba NTV. Kakati baŋŋamba mbu waliwo abali ebweru abakwetaaga. Ngamba director abo baagala kuwandiisa mwana kati yagenda okulaba n'agamba ndabyeko nti in fact yaŋŋamba nti ndabyeko NTV. Kati nze enva gye nnali twali tuli mu PE tuli mu kwezannyira tulikweyo. Omulabi wange simanyi oba onoogimulagaawo tuli bize tuli mu kwezannyira ndi mukiteteyi. Baŋŋamba bakwagala ngenda okugenda ebweru ng'akamotoka akali ku gate kaliko NTV n'owakamera omunene free in my school uniform n'owakamera omunene nga tuli kuki. Kati olw'okuba kyenkola sikikola mu nkukutu sikikola mu nfudde togwamu kigweni kasooke netegeke nze nveeka nga ndi mu school uniform. Kati school uniform oyambala yeeri essomero gy'onoosoma ku olwo gy'onoosomesa ku olwo gy'onoobeera ku olwo. Kati nannyini essomero aba akuwa omulimu akuweerako ne uniform. Ekisookera ddala kye tusooka ku lisiti nkugamba I need a school uniform ng'erina badge ne school stockings engatto zange. Si uniform zino ze bawa ba staff. Saagala bi uniform bya staff. Balina be bambala obutishaati. Mwe mumanyi. Batasooka kwambala jump shoot bambala mwe mwambala ebyammwe nze ndi muyizi. Gw'oli wa school uniform. Omuyizi kyayambadde nga bwakyambala nga so mita zo 3 balina ozitegekawo. Zirina okuba mita zange 3. Waliwo eyambuuza ku mukutu n'agamba naye gwe olina uniform mmeka nga simanyi. Kati bw'omala ozambala n'okola otya. Nali ngenda muddamu ansa ey'ekisiru ne ŋŋamba bano balina bye banoonya. Ne mugamba maama nzitereka. Omulala n'amuddamu ku mukutu kuliko benjagala munkolera bulungi. Yamunziriramu namulala adda ayagala azikuwooza eyalira. Oyo n'amummalira n'enkuba obugala ebbali n'ensekera mu ddiiro lyange ne ŋŋamba guli. Omulala ambuuziza ku makya nga nzijera mbaddeko ku mukutu n'aŋŋamba naye olina uniform mmeka. Ekya uniform nga kibalumya omutwe. Nange nti era nange nagenda okulaba nga buli katambi kenkulaba oba mu uniform ndala. Waliwo nayaŋŋamba mbu mbigeta. Ali nalwawo okukitegeera nti obeera mu masomero malala. Waliwo yaŋŋamba mbigeta. Ate nga n'abaana babeerawo. Waliwo yagamba okumanyanga abalabi baffe abantu abamu ka mu kibuuze tebalina byakola. Bangi tebalina byakola. Because somebody asked me mbu kati ebyo uniform byayambala oyo talina ngoyi talina nonde. Kati nembuuza uniform bakiyita ki si ngoyi miziina so tebalina nobangambe tebalina byakola. Abamu baba just bibozibozi nga baagala kwanguya emboozi enyume. So kati Madam Harriet Kibirige the head girl olunaku lukeera ku makya ewuwo n'ogamba leero ngenda ku Seroy Educare School nenkwata sikati yange ya square n'ogikubamu njigolola kiro n'ogikubamu kanabbubi kiro n'ogikuba kanabbubi. Omanyi bwe twategekanga uniform zinga ogenda okusoma n'ogisuza ku ntebe n'oteekaano baaga nina bags nyingi n'oteekaano baaga n'oteekaano socks kyesiteekawo ke kali akabikka omulalu nteekawo stocks n'oteekawo baaga n'oteekawo byonna n'akagatto nga kamaze okunyirira 12 ng'oyamba ofulu nenyambala ningenda ku taxi. Kati gwe otegeka eyiyo nga bw'oteeka n'ey'abavubuka abo abaana bange bali mu kisulo sisobola kumalako n'abaana kuba neetala n'olumu sirya simanyi na gye nzija mu mubiri oba olunaku nsobola okukola mu masomero nga 3 kwana. Kati ga amasomero gotaliyo permanent okolayo oti? I always go there to make them happy. I always go there to make some content oyo nga I make sure nti content ono bwenkola agenda kuleetera omulabi
which school is this era nze bwe mba nzize ku ssomero nina oteekawo logo y'essomero nkutaaginga nti abamu bateeka kuliko n'enamba zaabwe ez'amasimu kino sikikola ku lwange but I advertise schools ndi mukyala mukubi wa drive ozimanyi omuziki nga guli ku kyuma waggulu oba leero oleese loole oba oleese taxi oba oleese eki nze nzira mu center makkati g'akatale and I always need centers nendyoka nkubira omuziki nga bwensaba abaana nakati tosobola kundaba nga ntuuyana notagamba nti omukyalo wasomero kintu ate n'abamasomero abali mukundaba bali ku mukutu guno don't think nti drive eri supposed kolebwa mu taamu yakusatu abantu baffe bano abakokakola bemutyenyi abakisinga tebakyalanga twanywa soda nga tuzaalibwa maama yanywa soda nga bakakuzaala nywa kikooko nakati kokakola balanga olina emyaka kakati abamasomero gwe bolowooza nti no advert oyina gikola mu taamu yakusatu olide bwetuuka olwo nkivaako nga si olide bwetuuka nkikola mu holide webaddamu kusoma nenzikiza clients are there waiting for the good that comes out of you obategekeddeyo kapyaki obaleetedde ki ennaku zino abantu balinga abaagala okudibya tv simanyi lwaki adverts ziri ku social media ennungi antivi zaaseeranga nikati omuntu atuula mu ddiiro lye bw'ati n'adda ku ssimu ye n'omusesa n'atunuulira hedigalo ng'ayombera obungi n'agamba tuli onakulako mulayini y'emmere n'abaana siina kyesikola ne muddoomu tondabangako muddoomu nga nze siina tawula entuuka ndi mu kuzannya ebintu ebiri mu kuhapeninga mu masomero ebyabaleetera abamu era kyova olaba nti bwogenda mu comment section abasinga bagamba n'agamba omwana yancunya nga ndi ku ssomero omwana yankolera ddala kubyamutuukako ng'akula mwe tukyayinayo assembly that time when I went to Iden College Ndejji eya musajja sajja lyabeene Sempala Kigozi ebimu ebiri mu comment section baga Sempala Kigozi akyali mulamu bannange ekirala tukyalina assembly nga balaba kugamba tebakitegeera kugamba tebakitegeera naye njagala ngezeeko nkomyewokko nzannya ebintu bino era still kubasembeza ku kusoma akati tayimu y'obuugi bwetuuka nga ngenda n'obukopo bwange nina ekikopo kyange bakiyita naalongo ne bboto yange abaana bagituuma ttanka onywera mu ttanka nti yesifaayo gwomanyi ojozanya ku muvubuka yakweka ebitabo byange bamuyitanga Kriskeya esawo yange yonna yagikweka ng'ate tuli twali mu third term senior 6 kati nze nange mwina nze oli yatubbangako bitabo nga tasoma nga bali bakyali tebasoma ate nno mugagga sola mwogera mugagga mu kibuga wano nze Kriske simanyi yali naye yakweka Kriske yonna gy'oli wakweka ebitabo byange ensawo yange namba n'ogitwala musonyiwe nenkopa notisi mpya ng'ate tuli mu third term ate nga bagenda kukuba bakusaba enotisi ate nga marking kakati omwana ono gwe nazannya naye simanyi programu yo oyagala tugikole naye nina omwana ono gwe nazannya naye waliwo vidiyo ekyatabula abantu kati eriko kati right now niwabawo ne vidiyo yoyo omwana Maria eyakabira mu ddoomu n'agamba omenye baketi yangu ogimenye omwana people asked me ono omwana mumubriefinga tulina abaana bali talented mu masomero kyova olaba nkugamba nti sembeza omwana omufuule mukwano gwo ogenda kuzuula buli talenti gye wali onoonyeza ebintu byekweseeyo omwana yazannya nange yali azannya naye amaziga ne gatandika okujja ngimenyeeko omwana n'alyoka ngamba baggaalo n'abuuza baggaalo tagimenye wamma tagimenye baggaalo ne balyoka bampaayo ne bagamba agimenye naye nga sinnamenya ku baketi gwe gwesiba essuuka gye gukozesa okunaaba gwe gukopa waaka waffe omwana kyeyakola akantu ako nakati kakyadduka emisinde omulabi wange bw'abanga akalaba kakati nina akalala ketwakoze n'abaana my god akantu ako simanyi oba wakalabyeko and this school is Mothers Love Preparatory ekanaaba walabye abaana abazze ne banneesimbako twagala sente za swimming sente za fanide ne sente za tour kiri mu comment section kinyooka
naye omuzadde ono yalemye okutegeera nti nange azannya first of all I'm a parent oli muzadde ate ndi muzadde ate nazanyidde mu sekita eyagala gyenjagala ffenna tukolere naawe ankyazizza nti tulina abaana ewaka. You look at your children like princess abambejja tebakwatibwako n'olyoka ogamba anti weesonyiwa omwana ono yakusasuza omwana n'alyoka afubutuka ku ssomero ffe tukola bwe tuti. We are having tour on swimming on Friday. We are having funny day at the end of the term. We are having tour kati second term tugenda mu tour. Kakati omwana ku assembly kwe tubagambira buli kintu bagende bagamba bazadde omwana n'alyoka afubutuka eri mu sukulu vaani gye wasasudde ng'ekimuli ku mutwe kiri eki tuwa sente za tuwa n'alyoka ajja n'akwesimbako mami tamanyi kye wayiseemu batugambye tuwa batusabye sente za tuwa ate bulemerako mama akola emirimu ebiri esatu ogenda zimpe mami mala okoza ebintu ozimpe mami maze okulongosa ogenda kumpa omwana n'akufuukira ekizibu n'omugabo wange nawulidde kati oluyimba tulonkinge lulonkingi nawe ate n'ovaako nawe n'ovaako n'omugabo ye guno gwompoganira owulira ng'ovanoga nadda wali n'ogamba kale bw'onooyoza ebintu nga nzikuwa naye w'oyagalira okufunira omwana wo oyo waawano kamba waakakodde naawe seetingawo emirimu omugambe kuuta engatta ezo zitukule nga bwe nazigula njagala nkulabe ng'oyagala sente za tuwa bwe siirabe buli byobo nga buli bw'obuzuukukamu obwala tojja zifa bw'ota sigenda kuddamu kutuma mulimu n'ogwo njagala nange ndabe ky'osobola okunkolera nkusasulira ettuwa twazannya ekintu ekyo abaana bano omu muzungu kiwa muzungu akaakaana akato yeni n'omulala omu wa P7 omulala wa P2 abaana bano nabagamba nabuuza essomero mwana baana ki be mumanyi abasobola okunzigirayo ekintu nga kinyiiza nga n'omulabe kimuggyako babalina ajjaja ne bangamba tubalina weesirikire ne bampa omuzungu ne bampa nekijako ne ngamba abaana bali tugenda kuzannya abaana ab'empisa embi babatumye sente za swimming tour ne faanidde njagala ozannye ng'omwana atalina mpisa n'akamu omuzungu n'alyoka agamba nti toze sooka onzannyire sigenda kukubuuza sinze namuga atobuuza sigenda kukubuuza idea nagipikingira natandikira omwana n'afubutuka eri I always move with my producer ne mwaka tebatwale ku ssomero ne bafubutukayo tetwazannya nti kati bali ku assembly babagamba egaalo kemu nansanga nga nina mutoowe mulwadde omwana yafubutuka eri teyabuuza n'alyoka agamba twagala sente za swimming tour ne faanidde ng'omuzadde nenziramu ne mubuuza agambye ekimama sente za tour swimming ne faanidde omwana ne mubuuza obuuza kitegeeza akimanyi nti alina okukola ki omanyi omwana kyeyanzira iye tobuuza iye bw'obeera gwe omuzadde kiki kyolina okukola awo saawa omutabani wakati gwe kangambe mutabani oli eno oyiriba tamanyi sente omuzadde omwe oluyirwa lwafuddeyo kati nenkasirika nviira ayitayo amateeteeyi nenkasikambula nenkasukuma mu nju nekadda nekeesimba n'oyo oyo omwana w'oyo gw'oyinawo osobola omusika amataayi naye nga gwagamba osika amataayi mulwadde akankana kakati omuzadde yanditunuulidde ekintu kino naga wano nno ninawo okubaako okitegeera ninamuwendira kusinga kwata vidiyo eyo nga bw'ogiraga sembe za famire nze buli kintu kyenteeka ku mukutu mmala kutuula nenkirevaisinga neŋŋamba agenda okukiraba agenda kijjamu ki simala gapositinga nonsense ku mukutu gwange okalabye yita omwana wo era twateekako paati naye ekiri mu paati wa ogendayo ewamu kusomesa ewamu ebyo activities bwezi kyensookera ddala okukola mu byonna is to first era video esinga oziraba tuba mu kuzina okusooka nakola content naye nze content wange era waakusomesa asomesa both the parent and the student kubanga bwe tumaliriza mu mubuuza but sincerely speaking can you stand in front of your parent and ask for money like that? No. Ha! Daddy ayinza okumpisaamu oluyi kati n'ofuna abo abakoziddwa bwe batyo n'osangayo abatabifaako kati oli bw'akiraba omwana agamba ne mugamba bw'oba oyagalanga okujja ssente ku muzadde obukodyo bw'okusomesa kankubuulire bungi
era singa tukozesa obukodyo obwo singa Uganda sinoniyo kakulubaawo no singa Uganda tulina abantu abalungi ab'obuvunaanyizibwa kuba waliyo amagezi amazaale n'amasobe osobola okukwata omwana gwe nga bw'omwetaaga naye ng'okozesa bakiyita batya psychology n'ofunza omwana wo bw'oti naye nga tomukubye embooko neeki n'otambuliza omwana mulayi n'amanya nti buli mugenyi atuuseeko bamubuuza bakolanga batya muzadde wo teyakolanga ba akuba eriisa ati n'omanyi kyenkoze kikyamu neweemulula obadde werigiragira mu ngatto z'omugenyi n'osituka nkola n'ofuluma banyumya emboozi n'otuula akola ati kituufu kirakola gwe n'ovaamu naye omwana wakati omuzadde asituka najja n'agamba namuleeta kumusomesa munviire ku mwana saagala kummanyiira era olyayo ti waliwo omwana omuzadde omusomesa yakubye omwana we ekyakeera kusomera omwana bamutya kati ekisooka atandika okuvuma waka gulega ogusikatika neevuma enganza si gwe gunene obuuso bwonna bulina batuvuma kubanga nze waliwo naye ali ku mukutu nagamba amagulu ago galina ganamuteesa mu 227 ne toli wala tuukayo okitegere kati babituvumira waka omwana najja ku ssomero n'otuuka okumusomesa ng'ali mukwa ayambadde kiri maama kye yakuvumye kati omuzadde asituka akanaga yambala wakiri leero sikola batandika batya otraining nze nkwata omwana wange eno mumpola nenkuwa omwana n'ogamba womukozi oyo nga si mwangu oyo nti no womulaba nti si mwangu kuba gwe tomuwa budde budde eva wabula nkule simanyi programu eno kubanga esobola okutwala omwaka nga tooka abazadde bangi bano nina omuntu wange alina abaana b'engeri gy'abayisaamu naye siiba nkaana naye lwolikera nga toliyo tebinyumira nemugamba naye lwolikera nga toliyo omanyi kyakugamba nze saakula akadiyo lyanzirizamu ne mama wange bwatu byatwagala nemugamba naye omulembe gwa mama ne guno mulembe mulala kati waliwo ebintu ebyaze mu masomero ennaku zino bintu byo sikyagala naye ate kyekiriwo amasomero lya boarding niyo omuzadde alina okupikinga omwana ku Friday n'amuzza ku Sunday n'amuzza ku Lwokubiri ab'amasomero mu nsonyiwe naye tugiyita ndobo bakubawo endobo ya Friday Saturday ebaliwo endobo ekirala nze omwana owange abaana abange natandika okubatwala ku ssomero nga bato naye nze kino ne bweriŋŋamba Friday munono sikunona era ogenda okimanyi abaana abange tebakomawo waka kulya Easter tonyumiza Easter ya nnaku bbiri let me send the money zembadde ngenda okukozesa mu transport nziweereza omuntu ku ssomero zikuyambe ku ssomero kano gy'osanga omwana yabaddeko yeewaka anyumiza banne abataabaddeyo okiwulira okitegera on top of that waba abamuzza bamupaakingira n'alyoka atuuka ku ssomero nebutunula buti kati next time n'alyoka ateeka akazito ku muzadde n'okulwala balwala kati nze owange ne bwebagamba nti mulwadde mbaga mumwepana era bakimanyi ekiri masomero ennaku zino kingi nno ate amasomero agasinga ate abazadde abakyala baffe tetutijja okutijja okubuli mu booda genda onnonere Harriet booda you understand naye omwana bw'oba omutadde ku ssomero mulekeeyo abeereyo kati omwana anaafuna atya like independence eyo nti kati kaŋŋume kati ndi ku ssomero mami taliiwo daddy taliiwo they brought me here and you know that anytime she or he is coming back home kati otijja kati oli omukyala agemumanyi bw'aba teyasobodde kugenda ku Friday mu Mukima ku Saturday akeera alina okudduka ku Sunday erisolida waliwo church gy'abaana gye basabira alina okudduka ku church alabe ku mwana namugane wazaala omu anyway teacher Harriet this is very personal enkulayo oli mukyala munene oli mukyala muddugavu tosiba nviiri abaana bano bakupasivinga batya okunjagala oba okwagala oba olinaganza sikwagala kinyale sikwagala sikikakyanga nkula not because ndi mu kamera naye nkuze kutuuka wano sibirangayo omwana ngamba sikwagala newe mukuba kibooko ate gwe nakubye yasooka okujja and I hate beating naye olaba okimanyi batuuka nogamba tukube ticha tukube olaba bino ebyana bikujogala kubanga tobikuba ticha tukube naye those are not cows
you can speak and they can do what you want. Bible tugamba sura omuggo okoleki oyonoona omwana naye ate si buli ssaawa olw'okuba Bible ekyogera ofuke kagogo okuba waaki yogera naye munnyonnyola omugambe what you've done is not good kale gweolina embala ez'olagano nga taata yansekula yankubira kino naye nze nkiwa communication yeyabulawo communication yeyabulawo tetuwadde baana budde you wake up early in the morning ekintu ekyo nakiteekako ku mukutu era nakati kikyadduka kigenze mu following nene okeera ku makya omwana n'omuteeka ku vaani ompulira anko vaani akola pi anti keebase 6 7 11 vaani ekuba akadde omwana alina okulinda Nickelodeon kakati bw'omutwala ku vaani bwoti anko vaani n'amutwala n'akatuuza mu moto nekasumagi anti ono byewapaakinze nye wabipaakinze byewatadde ku tebo wali abiwa omwana tabimuwadde kuba oli mu buliri olina eggali oweeweeta anti omwana omumaliriza mumaze anti okakasa omwana oyo omukozeeko bulungi tovuddeeyo mu buliri obikka mwami olagiriza kakati bw'omala n'omuteeka muki n'omuteeka mu vaani n'emuvuga vaani gwesookeddeko vaani erina okugenda ereeta abannamawojjolo egenda ereeta ab'ekajjansi egenda aleeta akaanako kekakoze ekyo kekasooseemu nekeebaka kati buli bino ebiyingirawo bwe bikatomera juisi gwe bapaakinze musa waayise kyenkugamba okitegera kakati anko vaani ng'agivulumula ng'agenda agwako muganya kakati gwozuukuse anti wamutegesa bulungi ng'ogenda ku mulimu okomawo ssaawa 3 olw'okuba yakedde nnyo n'asiiba ku ssomero osanze koze ki yeebase ondaba omulabye nako tomukebedde kale oyinza n'okugenda mu kisenge kyabwe n'okolayo nako nno keebaka bubi you stop there noddamu n'okola duties zo anti ng'ololerayo dadi muwe ekyeggulo neekya noddamu the same issue omwana ono agenze n'omusujja omwana ono bye wagambye anti omuwa tabimuwadde wabula ssente ozisindika okozesa school pay zituuse bafuna busenyiga bubakuma akaliro kati bw'atuuka ku ssomero n'atasangayo amubudaabuda gw'omuwulira n'ogamba teacher kano nno koocha and we even sometimes call the parents n'omugamba kalinamu nno ssenyiga daga saamutegedde anti we yamutegeka arrogantly ng'omuzadde ali ku ssimu aresponding ate nino n'omukozi gwe nnina teyaŋŋambe nakuŋŋamba nti ayokya is it the responsibility of a maid oba you the parent gwe muzadde kyoteekamu ssente okikeberako ekyo kyoteekamu ssente enkoko z'olunda z'otaddemu abakozi ogendayo olabe enkoko zange bwe naatuuka zitunda zirimu value entuufu omwana anti yamututte atuuse ku ssomero asanzeeyo tica abanja emyezi emeka 3 naye nalyoka amuyisanga bw'ayagadde tica ne mukama olumu tamuwanga ku mwana oba olumu boyfriend batica bafe abamu bato boyfriend yamukubyeko akagambo kakati tica n'omusanga ng'ali ku ssimu mu nsonda ali ku tiktok oba ali ku message gye bamuta mwana omusindike ebinnyo mmwe musirikemu nja kujja mmwe mbayiseemu empimu adda kusimu teacher this one is pushing me gwanno yasama teacher I want to susu tomanyire bafuka teacher ali confused ali stressed alina kanyumirwa ku tiktok nadda newakanga ne anti bwati this one has beaten me akati uncle Fanny wakakomyawo regular kalina bye kayiseemu olumu ne break tekagiridde bulungi ebyokulya waliwo ababirya mu nsawo mulimu ebyana byaffe ebimu mu masomero biri ebyokulya by'abaana ani mulimu n'abazadde era abatapakingira abaana nga omwana asaba yivinga bwaki obuugi abuganye tabunywedde batabunywa naye tewamuteereddemu kajuisi nga maama ku making sure nti nze mwetuulizza mu mmotoka kajuisi nkataddemu each and everything omwana wange agenza abyo oba owulira olutalo lwe tulimu bebammwe be tugenda okuba nabo abenkya naye agenda kulanga gamba ffe twetwalanga
nze mama owange nze netwalanga ku ssomero tulusindikirako binyo kyasama nonya sente n'omuvuma mwasamya abaana mwasamya baaki musambwa gwenva mu maaso ate noweekaabye walina musambwa mu lubuto what went wrong kiki kapuresha kakunonya sente nedda namwe ate temututijjirako na katutembe omutwe nosituka n'ogamba omwana mulambo gwe gwe kenkukwatako gwe mubuto walina mu mulambo kiki ennyo kiki ekibabonyaabonya so obuvunaanyizibwa bwasuulibwa ne babulekera abakozi n'omukozi akakeya kalekayo mu kyalo ewaabwe ajja abeere kuwuwo fridge ejjudde amata fridge ejjudde biki oli mukumugamba wamunayazizza kenkusanga ku tabu y'omwana wange nno gwe anti ezizo nga nzitema naye obwe yamulekayo ekyabazaala kunjala anti omwana oyo olina okufuba okulaba nga yeebase bulungi naye buli bwatuula omuvumira bwalabirira toliiwo yalekayo omwana we what do you expect this aunt to do omwana awo waliwo lesson ey'okuyigaawo babiraba buli bwemuteekayo ebintu ebifaanana ebitinga byakwogera ku lw'omwana wo naye yalina abe yalekayo tovola mumusanga mu fridge nga babutadde mu fridge buli muntu yeetaaga munne anti wamuleetanga olina byoyagala kukolera mutwale nga president lwakuba nabo tebaagalika ate olwolu ate bw'omwagala ennyo ate afuuka kizibu naye at least bw'ogenda okugula obugoyi ne anti muweeyo bubiri muleetereyo kano ogula akazigo naye mugulireyo sikusasula ofisa ku ngoye mugamba azitwalire abaana sikusasula engoye bwe ziba nga tezikyatuuka baana bo tajja kubba kati no kanguwe akakodo tagenda kubba ngoye z'abaana gwe bukwate omugambe anti omwana wali mu myaka emeka omwana nga ali myaka 3-2 abo n'obuddayo mu kyalo akakeesi konna tagenda kuziba mpozi neyita nze kankube ekifaananyi sisuubira nti osobola okumpa ku ssente nenzira mu nsawo yo nenkuba so bino sikusasula bisooka ebidde ebbali omulangira omuntu akulabirira omwana ate abakazi abakyasinza okuvuma abakozi tebalina kyebamanya emitwe emikalu mukama asonyiwe bakalu sikusasula naye ng'awoza sikusasula n'omala omuviira omwezi ogwo omusanga ennyindo emulinga ekisooda anti akola abaana be olwo lwatandika okubategeera embalaba nga babuguutana tokedde ku mulimu anti sina mukozi naye olumuleeta gyekiri eyo kyebandeetedde kibi kizibu bwaba basaba babagamba tondeetera mukozi mulungi kubanga ajja kwagala bba ate bw'omala okituusa nga akirifalinako nti gyekiri eyo n'omusajja agenda okwegomba omukozi oba olina ekizibu switi tetuganya abasajja namwe oba mwabaki naye era n'omusajja wagendera ku mukozi atunuulira anti nga baaba bw'ateeka emmere ku ttebo muzigo anti ali mu kagoyeke ka mu kyalo naye akakyakya akakuuse naye gwe wansi yokambaaka ng'osalako ne ku sande lw'osiibawo ekisenge okifuluma nnya kitundu Mr. Navaayo muzigundize n'atuula mu box n'alimalimako mu lujjawo n'atereza ebimuli n'ayoza amayinja omulengerera mu kinaabiro mugundi mu madirisa n'anaza ku mbwa n'atereza pevers omulengera gwokyali mu kisenge gubeereyo dadi bulira bwe bayita abakozi dadi kyaya abadde ayidde kanziju dadi mami ali mu kisenge ali ku tiktok nina ebintu byenjize bingi mu mboozi eno abazadde naddala abakyala obuvunaanyizibwa babulekera anti naye anti nokobulekera naye alina abaana be yaleka mu kyalo ate anti mukazi nabo mwenkane mu myaka kabe kasinga omusingako katono okimanyi nti ba anti b'ennaku zino bajja bagolodde oba kyenjogera okitegera ajja amazeeko onkwata oby obufumbo ombuyiwa yali kuleetedde dda n'olabye ddala nga n'ava mu makaago naye nga yazze n'akuseetinga n'agenda anti oyo gw'ovuma ebigambo byonna by'omuvuma nga bw'omulaba bw'omutunuulire n'omufuma ebisiikirize ne biki asobola okuleka nga adibizza omwana we ow'obuwala nyabo si bwe yabuvuma bwegu anti manya ekyakuleeta let mommy come back I'm going to report you to mommy
And I'm going even to tell mommy that Uncle Ray's comes here and you always go to daddy to mommy's bedroom. I'm going to report you. Era nga butubikola ku ssomero era ne ku masomero bubikola. Wali awo abaana nga abula kufuka mu mutwe gwa auntie. Auntie, me I don't want mommy. You see auntie that she has given me a lot of tea. Naye ng'ogwana oguli mu kuluma enjala gwa P6 gwa P7 gwa P5 anti nayoza ebintu ku sinki nayimirira olunaku lulamba naye ng'omwana we ali ku TikTok ku tabu gye wamu kale eriyo ne bano eno wava mu kavaani wasuula baaga y'essomero nenga takola mu ntebe let mommy come back ngenda mugamba you did not pick my bag and you have not even yet polished my shoes. Kadade wali watatu wazeyo nakala kati homework kalali ba auntie kati bamukola yavudde ku bazadde auntie akube simu njikube nga temunnamala homework auntie homework oyo gundi oyo Edwin amaze homework tukanga ate homework alina mukola na muzadde nabo tebatukoya na homework kuba tutemusoma ate kati nabo batu homework Harriet nakulabyeko ng'oyingidde ne secondary ate yo kikola otya ate secondary tamu tuzigenda kuba ate empitirivu abaana bano bebamu bakuba bali nabo bayitaaga bayina ate secondary bayina challenges mpitirivu n'okusingiza aga secondary tegakukwane bukwanyi nga kwana kati gyemyaka bakyagikwana kakati ekiri mu secondary nno kikino nina akantu kenazanya nga tebankyalidde. This is how the mother stated the statement. Ndabirira wa P2 ne P4 ate era naawe nzije nkukyalira olina kyotamanya ekiri ewaka bwe mba nina kyemmanya ekiri ewaka kikujjako kyokujja onkyalire tutuulemukko babiri nkubuulire ku life ya secondary akatono koyina okandekera ogenda kitegere tosobola kuyiiya nze nali fe twalingane mu secondary fe twesabira by the way nze neesabira n'ekifo mu secondary nakwata results zange za P7 nenzitwala ku secondary neesabira ekifo natuuka kuva mu secondary nga muzadde wange tebamulabye ekintu ekyo kyennuma yensonga up to now nkireesi omwana ali waka wa secondary omwana ono yabadde mu P7 ng'ofaayo naye ebibuuzo we byakomyawo n'omuyingiza secondary saawa eno walabye ng'omuki olwo yakuze n'olyoka omuga yiiya omwana omuwala omugamba ayiye eki ayinayo aba senior 6 ate ennaku zino abakazi muzadde obwana kilasi mama okimanyi tekyali byana bino batini abaana balungi okufa ofi masomero abaana balungi omwana bamuyingiza noga njagala kungabe kubamuzaala naye ate abamuzaala bagenda ate okujja nkola nkadde emmundu tuzize kukumbula so obwana bwa nukarisula mu mizigo nyabu bali abaana balungi otunulira akaana ka secondary nga kambadde sikaati akaana ne kayingirawo nga kasiniya wano kakutte baaga n'otunulira akaana n'ogamba kino si kikemo nga sige gali gasikaati gafaagedde agakoma eno gapina fomu nogawaani ago gatantantala gamu engatto zino oziraba tezisoma mu secondary bakulaba ng'omujega batashu era nze nagigendera mu secondary ne bagamba aleese bibbata baseka nti gwogenda kuddeyo omuzadde ogambe engatto nagimala agenda gisomeramu paka siniafu osembi agenda kwambala engatto gyotalabanga nako bambala budisposable fe tubuyita budisposable obumanyi obumasamasa teri ngatto ya secondary okulekeza abalenzi ekubwa ddagala ey'omwana omuwala ajja gikwambalira kino nakyo abawala tebakyambala ngatto zikubwa ddagala aba secondary ogireetera bino ebigatto bebagenda okuba eddagala ng'okireetera ani wa secondary bambala buno obumasamasa akwata katambala kasoma omwezi gumu taamu ejja n'ogulenda secondary nagiyingiramu kujjawo kwegamba kugezaako kubaako gye nkugambye nti content gwenkola abazadde bano bamanye nti baba tebakuze nnyo bakyali under our custody they are still under our custody nti omwana ono akyanneetaaga ate nnyo ate wano omukwana ate bwe gusingira ddala kubanga omugambye weeyiye yeeyiyizeewa eyo gy'omusindisa okweyiya gy'agenda okugwa ku omuvubuka ava mu famire itizoke eri well nga ssente weeri alyoka amukugulirire lanki amukugulirire break
agenda amuliire ku 15,000 otandika okukunya amaaso siina kyembadde simuoyo omwana buli kintu mbadde nkimuwa naye ebyana ebiwala obutasiima ng'ate olimba olinawe nina omukyala mukwano gwange head mistress wasomera erimu nakozi twali tunyumye nangamba nina ekizibu kyabasomesa bakwana abaana nemugamba ekyo kikekitya nayamba olaba nti omwana wanayinza okusaba paasa negimu waliwo omusomesa ajegimu naye ng'agimuwa basinkane mu katawuni era nti yakola okunoonyeza nakizola nti abaana bamupaasa awo tebagenda waabwe bagenda mu maka jukira nti bana abasomesa afunye omulimu ekajjansi naye yava Kayunga n'afuna kaluumu awo ekajjansi ate omuwala ono bwamwa paasa awo yeetola bwetozi ngadda mu kaluumu kamusomesa ng'abeeramu wiikendi yonna ngadda ku Mande mulowooza ava waka nakugambye abakazi bazadde abaana abalungi kati ate kalisulamu eyazze anti musaakinga wakusaakinga wa kwata simu yo tandika kulinga mwagwira ne ku birala bya talala kati omusomesa amugamba nga kikuyamba mukeeki nkugambye akaana kasiba ekiwatu omusajja bw'abanga si mugumu kati nze nagenze mu secondary nkizannya ntya nsooka nenjogera ku coupling esayidi eyo coupling nembagamba nembeera ku assembly nenkyogerako nkigezaako kibassa mu matu nti it is okay with your coupling naye just know the results the end results of after coupling kakati lumana n'omala n'omugamba nti omusomesa ali mu future ye mwazanyira ye yatuuka dda kakati gwe omusomesa oba omwana omuwala nze mbadde abaana abalenzi bambi tubagayalidde era nina akantu kematadde akali ku mikutu nga twogera omulenzi oyo abadde tekyali amufaako ngenda kutrayinga Uncle Martin ngenda kugezaako okutrayinga okulaba nga nsobola okuyingirako mu buli kaseabalenzi bali bubi ate nga be bataata yensonga lwaki nti osanze eddadi ennaku zino omuvubuka omwana ow'emyaka 2 ng'akugamba njagala omukazi ng'asobola okwereezaawo njagala omukazi ng'asobola nga ajja ewange gy'asula omusana asiiba waabwe have you ever heard of that asiiba waabwe asula waabwe amwagalako kumusuza nti kati ennaku zino omwana ow'obulenzi Martin oli gwe tumanyi gwe baatuuza ne bagamba ojja gakima amazzi ojja kufumba Martin osobola okuba nga osobola okwefumbira nonso kati ndeeteraayo ow'emyaka 18 okuleka ng'akuze ne maama nga mukono gwa kyuma tebamanyi kati ekiri mu ddoomu kyovula bambuuza ku mukutu baŋŋamba amasomero galimu baana balenzi bakimbuuza ekiri mu ddoomu z'abalenzi bamanyabo gwe bikyali tebyoza kikyali kisobola okusomera mu panti ate togenda kumugamba gwe metroni omukazi nti nno kati tuyita mu kusomesa tosobola mugamba nti fungula ndabe agamba kiki metroni kiki naawe kiki lwakyo ntambulirako naawe kiki naawe metroni ndeka naawe okitegeera naye ne ku panti olaba abazadde bagulira abaana abawala bonnekazi obwo naye abalenzi batono abazadde abagulira abalenzi obumulizo baba mulabanga atali mu programu eyo era mu secondary nakyogeddeko nolwo programu eriko ku mukutu gwange gye nataddeko nga ntandise ku balenzi nabo baagala ku buwoowo nabo baagala ku oguleka bokisa simanyi lwaki balowooza abalenzi abaawedde bakola ate nabo bonna bava waka n'olyoka okwata pocket money emitwalo 5 n'ogiwa omuwala n'okwata omutwalo obeeki n'ogiwa omulenzi muyiribi n'olyoka omuwa omuti gwa sabbuuni ogwo n'omuwa ekitole kya sabbuuni ekyo naye nga bava waka oli n'omwana abo n'omuwayoza oli yawe anabeka geisha nze abaana abange balina fyumuzi zaabwe mu kisenge kyange gye bazeefuuyirira naye omulenzi olumala nga jangu weefuweeko omulenzi awunyako obulungi kati kitaata ne kifubutuka eri kyonna kyonna ne kiwunya omuwala gwogamba ne gwe ng'ovaamu akasu n'oli akavaamu tikyarieti basinyawo mwene bakyaliyo mu masomero gye bali naye baabivaako anti kati be bano abakula abakuze ne bammeidi so si abakyala bali kati abakyala bali babaga kati bakazenda agamba kyonaye ate tekyali mametroni bakati ndi mu masomero naye okusanga essomero erina metroni ali mu myaka 3 okudda waggulu fyu mu masomero 100 oyinza omusanga mu masomero ngaati waliwo buwala kambala akapale ka metroni
tekabe bakwata mwana mwenno mumweraawo omwana n'alyoka agamba metroni walema okusoma ensonga lwaki oli wano naye njagala otwale mu ssomero osangeyo hediga nze ngenda kutuuliza omwana mugambe gwe gundi tugenda kwambula ngenda kuteeka ku kwasembi emboozi ya leero mpanvu tuyinza oba natulina mu ssaawa n'ekintu saagala gisyo saawa nesigale ng'ekyali ya mulamwa naye tuwunzike ne waliwo buno bubebi ennyo buno bubebi ddala ddala buno bwebaka n'okwebaka mu ssomero nekeebaka awo gundi ezo ezimu ziyina ne bwe beebaka abo mubakwasaganya mutya kirina kugamba ekiri nti mu baby class muli supposed kubaamu obufaliso tv ne butebo butono ate baby class erina kuba nga church nga ki space kiki erina kuba nga muzikiti nga ki space kyetadde nga mulimu ne bu toilets kubanga baba bakyayiga. There is one school kugamu kugenkolako, that is Mother's Love Preparatory, balina engeri gye bakola bu toilets bw'abato kagenda kava mu class ne kagenda ne kasitama ne kakoma okagamba nga butoyi tebumenya si tagenda kukwata wansi okitegeera kati obuto buno kaba supposed okuwumula. Saagala nnyo kuwaana gavumenti nandigiwaanye naye omwana wa baby ali supposed okusoma ekinene nnyo okuva ssaawa 2 ekituufu ku ssaawa 2 ne zigenda okukoona ssaawa 5 ng'awulira okuva ssaawa 2 paka ssaawa 5 tugenda tumwagazisa. Hours zigenda zeyongerako y'ensonga lwaki ssaawa ziri ze bakeera ennyo atuuka ng'ali naye nga bwakumakya muleke yeebaka otulo tuggweyo faani ezaabwe zitandika okukanona kwempale kale 12 kitundu kale 12 kitundu bo ku 2 baby middle to mubatandike ku 2 kale bwe muba mubavuze nnyo 6 wali abavaani abakambwe akuba engoma mulundi gumu mba temuwulidde awo ng'afuddewo agenze omulala bakambwe bazibu anti nabo babateekako akazito ku ssomero alina okwetolola kyanja yonna akamotoka kaggweramu abaana 50 gonna alina obupiikiri akukubidde evaani eddakiika 3 oli awo alinda kugamba emboozi eno mpanvu. Abazadde bakwagala tokolaidinga nkola bazadde kuba ennaku zino ndaba bukkiripusi obuli ku mitimbagano bw'abaana abakulu wali ennaku zakate katambula abaana abawala nga what's your boyfriend said bakalabyeko what's your boyfriend said kayogeza abantu ebyama kayogeza abantu ebigambo ebiwanvu baninyiza essomero nabiki naye nze ng'omuntu atesanyiza ssomero naninyiza abazadde bazaala abaana abo eddembe lye byenkugambye byebiri byenkugambye nze nagambye abazadde wafe n'okwogera obugozi ekigambo ekiwatyangano kinatuuka kitiika ate obakuza musango gulimu okuyita omuzadde neyiba kati enaku ze bakugamba we have suspended you noga it is okay anti omuzadde tajja kujjayo naye luli nebagaa nti ojja kudda n'omuzadde ng'otooka osooka n'obirowooza ogenda munyonnyola otya wakoze ki naye omwana we baayimira mu katambi naye mbateeta ekibuuzo ekyo nti nabakolaidingako ne bazadde nga oba tebaagala byozanya n'abaana baabwe obanga babalaba weekoza babalaba tebijja bakwembula esinze abazadde ennamba esinga they are very happy era abamu they come to my inbox ne bankubira bambuuza gyembeera twagala tukole ku baana baffe abamu naye okola ekisakaate waka ojja waliwo eyakingamba nanga tufunire ku baana abalenzi ogalako n'abaana baffe tukusangawa whatever era nina kyentegese nyinza okikolanga mu December wenaabeera nga ndi freemukko nga tuwummudde tutuulekokko n'abato njagala nnyo eno ngenda giyita head girls day out nkoleyokko mbeeko ekifo ekinene nga kirungi naye nga kirina security tubeereko nga kirimu ebyabaana era asponsoringa anaaba ayagala okusponsoringa matini oyinza oyitayo abamu bajje basponsoringa ekintu ekyo tutuuleko n'abaana tunyumyemu tuzannyemu mbadde mbaagala mu myaka egy'enjawulo 5 tuyinza otandikira ku 4 paka ku 7 abo tufuneyo olunaku lwabwe okuva ku 7 paka tugambe ku 15 baba bakoze nabo tufuneyo kagundi kaabwe twogere nga ne bwe mba njogedde ekintu ow'omusanvu ne bwakiwulira kati ne buno
buno ebyabwo tulina kwongera kumenya sure nti bwagazisa okusoma. Abazadde abatayagala baana baabwe mu kamera era amasomero genyendamu ogenda okulabaga oyo we mama yagamba ni abo era abo bo tubeera mu kiri aerobic so naye when it comes to content tufuna omuzadde gwe ne bagamba nti oyo mama yakitusaba nadda ate era kiki kyotaddeyo ojja kusanyuka nnyo matini ebintu ebyo abamasomero nabyo mubinoonyeeko yes twagala okupostinga but what have you posted aga secondary gatanise galina challenge mu nyimba z'abayimbi bakola challenge mu nyimba nga terusuutinga mwana wasomero terujja mwana wasomero naye nga lebayiye okitegeera kati gweoyinza okugenda ne programu egasa abaana secondary ne bakolaga nti bagaanye tibagenda kujja mu byokozi. That's why you always see me in senior one and senior. Njagala abakava mu primary. Abakava mu primary abakyalinamu ka behavior ka primary abatanneewaggula. Ku kyalo ewuwo abantu ku kyalo abazadde bakuwa abaana bakusalako. Twakozeeyo ne live olabika tewajjira. Abaana bakusalako ewaka. Okuva wempe kasanva mu mmotoka nenzikirira omwana omu. Hedigalo Madamu, I have two names. N'abatasomera gy'osomesa. N'abatasomera gye nsomesa. Kati kyasooka kwewuunyisa abasoma kuba ekyalo kyenvaako nze nva Busaabala. Abaana bangi ekusaba. Asoma abansanga ku kkubo. Leero ne bansanga mu Bodiswiru Kaya. Enkya ne bansanga. Kati time kemo nga amasomero gaabwe gampise ne bagamba kati abazadde abaana babasindika. Ne leero mbadde nva ewaka nga bayi olazeewa nti ngenze ku TV tutwale naffe tutwale era olumu ojja kunkyazaako mu matini ojja kunkyalirako olabe kakkulu k'abaana omanye nti ab'NTV wekyabeewuunyisa nga balowooza nti tupanga bipange kugenda twagala okuwaka abulapti nga tebakugambye ne bagenda ne baŋŋamba kati tutwaleko ku ssomero eddala nga tokubye essimu baajula kunzijjako ssimu zange tutwaleko ku ssomero eddala eryokumpi gyokola nga tokubye essimu. We went to Kibiri Green Church of Uganda Primary School. Asikali oba yali yeetooloddewa geeti nga nzizeewo nga tuli mu kamotoka kaffe nga ne headmistress takimanyi wabula namugamba headmistress nzijaawo naye saamugamba nakuba nabo saamugamba tegeka naye olwaggula geeti bwenti ey'essomero classes ziri bwe ziti kati from gate baba bakulaba abaana badduka omukazi yagamba kiki what is this nemugamba that is it anti muba mumanyi olumu okupanga bipanga ogaba ennamba yo ku mikutu kuno abakwagala kirinaako buzibu abantu bawe essimu bayinza okubayo omuzadde anyumiddwa ebintu bino byonyumya nayagala abeeko engeri gyemukwataganamu. MTN ne Airtel zombi nzigabe zibawe essimu eri ku bayo eya MTN eri 07753 nsabye enjiddemu 07756 17 53 eya Airtel nno nayo okyusaamu obukyusa just ka code eri 0703 17 53 enjiddemu eya Airtel 0703 17 53 Head girl boss lady, my original names Kibirige Harriet, mukyala Muganda. Niddirangeyo ndi maama w'abaana babiri omwana w'obuwala n'omwana w'obulenzi. Omwana w'obuwala agenda kola P7 and that is my first born. My second born is in primary 5. Kimala. Kale ye mukyala Kibirige Harriet tujja kuddamu tunyumya emboozi endoza tuddamu tujja kwogera kuba secondary n'agalenzi agavubuka galekeddwa nnyo ne katandika gwe okwerabirira mu ngeri nti nze nali nnako essomero gye nasoma naye teryali ssomero oba kyali kiki era n'amaliza linnemye nenvaayo abaana bajja kusomero nga oba bitabaleese oba taleese oba aleese engoye ng'ez'abanne zayambala awo engatto zayambala taliiko kivaka ne mu primary gye bali n'omusanga mu casual gyayambadde ng'erinnya eririko siriye nombuuzako zigwani tinze Martin lino linnya teacher director they are washing it nga teriiwo
ng'enkwawa eyulisa ekoma Nairobi wano esaati yafuuka lutuula yebika bwebi essuuka kuva lwe bazaalako nga zze paka bwe bagenda okuwumula essuuka wali oleka essuuka eyezinga essuuka ez'abaana abamu twabangako ku vidi nga ye talina omwana mukyala naye ng'alya ku yoono ne ku yooli ne ku yooli ne ku yooli vidi eye ne kwera batakyalira ate bangi era beba ababba agamba okay oba okyali eri n'omuzadde bw'osoose okuleeta mu keesi ayi you didn't see my parents they came naye nga bazze ng'ate waliwo yaze kale tujja kuddamu tunyumye emboozi esingako awo teacher rate tumufunye tugenda kutambulanga nene amasomero mikwano gyange nina amasomero mangi mikwano gyange nja kwogera mumuleete kasomese ku baana bammwe kubanga bano abasomesa bamuwa emirimu ye ogugwa amanyi kuyingira kusomesa geography kufuluma kugenda niwo mulala enkya n'asomesa naye bino ebirala ebiyingiramu loza byali ku mirembe ffe gye twasomera tetwalina sisita luse gye nasomeranga sisita katana kyatayingiramu abalenzi abawala ngaakukebera ne kavesti n'akakugisa munalawe bwe kafaanana then ate nzijuka twalina madam abitanga madam mirembe kati ye abaana bakupanga ebikalu ku ssomero kubanga abalenzi yalinga abakuba ebikalu kati ng'otya madam mirembe okukuba ekikalu nga wonna atuukayo kati ekyo kyokka kyayitiranga abaana okukuba ebikalu then waliwo gye nasomerako era administration amitanga madam edina ye akalenzi akatakubanga kikalu kati nga atamba ne makansi ku ssomero esaati agisalako omukono kikuwaliriza okugula empya era wona ogiga ojja gikuma bulungi ojja kumuwa ng'ojja kumanya nti kikukuba ekikalu omuntu abeera simaanyi kubanga kucumya kiba kiteeka omwana mulayini kiteeka omwana mulayini kikuteekamu omuzadde nti ogenda kusumba omuzadde agula yunifoomu endala naye ng'ojja ogenda kukola avunanyizibwa okuva ku olwo akali wali fuluma essomero eyo ate nga kyetulina okukola si kubakuba naye gwokola akantu nga tomukubye n'okwata makansi n'osala enviiri ukulu n'osirika ate n'ayambala enkofiira ku ssomero ajjazisa era taddamu kuzikuza bazikwata azisanirira bano basimanyi obufa ku buli tekugaana tekukola kigwa omuleeta ku asembu nobagamba anayo yeetikka mufaliso n'ayimirira ku asembu takiddamu ayina nokyusa essomero babagaliwo obusobozi sibula abantu olina akasembayo akasembayo nga tekalekeka ab'amasomero mwenna ayagala okukolera school original composition school anthem school advert n'okukunoonyeza ku bayizi okola drive kola flyers nga zimala pangisa emmotoka ng'emalayo nze ngenda kuyiwa mu school uniform tukunoonyeza omuyizi ate oyagala toyagala essaawa eno singa ntuuka ku kkubo nga nze nkikutte ogenda kuyoola abayizi ekyo kyo nange nkyekakasa ekirala mulekeraawo okuvuma abaana ebigambo kino kya muzadde lekeraawo okuvuma abaana ebigambo by'obavuma nga gw'obasiba kisiraaniggwe olwedde omwana wo oba omaze okumuziika sekendira ab'amasomero mulambo gwe musambwa kitegeeza olina akasambwa mbuzi gwe kitegeeza abulayo katono okukaaba ng'embuzi okitwe kiringa ekya kitaawo kitaawe eyo gye mwekwanira teyaliiyo tobimuvuma ekirala ab'amasomero tufune engeri gye tusindika abaana nga tubatuma swimming tour whatever balina akazito ke batuuza ku bazadde eka kati tufune engeri gye tukikola oba hawo oba tusooke tuyite meeting ku ssomero tukyanje then tubayisengamu abaana bano batetupuma kuba balina engeri gye bayimba oluyimba omuzadde n'atuuka ekiseera ne bimutama ekirala munfollowing Headgirl nkozesa Headgirl Boss 256 ate ne YouTube channel nayo njirina at Headgirl Boss 256 eyo nayo bwetyo kati gendayo YouTube nakagigulawo banakyo badde bakinsaba so nayo gendayo link gyeri tekako ka follow bwemba nkozeyo ka live Uncle Martin bangambireko mumuwagire afune data mutambule naye mu mbeera zonna kubanga no byakola bigattako abantu bangi betuli nabo nga tebakola tebigattako ng'otambule naye nebbaane nga byakola tebigattako naye omuntu agattako ndowooza aba mutuufu okuwagira mu mbeera zonna ate yali wana Uganda akatata katusumbuwa nnyo n'okupositinga ebintu ebyo vidiyo eya GB3 weetaagisa kumbe emitwalo ogenda mu emitwalo ebiri kupositinga kakati ebyo nabina bizibu byetaagisa mweyokonere mumwagala omulaba naye temumanyi konenti afumbibwa atya okutuuka kontenti mumulabe kati omukyala alina okutungisa yunifoomu alina okutambula okuva njagala n'akamotoka njagala nekamotoka abatunda obumotoka nabo ojja bakubira obulanga ayi ate obulanga ndi kabaka
ab'emifaliso ebyo ebintu ebikola mu masomero scholastic materials ezo baani badde bakugira so kale mukkiriza tufundikire wano kambagalize ate olunaku olulungi mukama batukumire nnyo mweraba